Abaganda bagamba okudde ewammwe sibulamu embwa ennasirye gye kutukira olukuku. Bassebo ne bannyabo nsensebuse buyobyo essunsa likayuuka. Nabagamba nti twalanga ku nkumbi ya nnyabo asula teyeebisse ng'alowooza ku ky'anaakola enkeera. Bassebo ne bannyabo nze kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere neddira emmamba Kakoboza akabbiro Ggongolo Nakawuka. Ndi omusomesa ow'ekyasa ku mutimbagano era gwo wenna ayagala okuyiga ku bikwatagana n'obuwangwa bw'Abaganda, ennono z'Abaganda n'empisa z'Abaganda oyita kasalaba 256 751 479 kasalaba 256 751 479 olwo nno ne nkubangula era ekyamazima n'oyiga ku bikwatagana ku nnono ate ez'Abaganda. Bassebo ne bannyabo, emikolo mingi nnyo egy'Abaganda egyakolebwanga gyazikirira oba munnange twagizikiriza. Kaakati olwaleero oyo muwala wange ate oyo gw'olengera maama wange. Kaakati oyo muwala wange abeera ayita maama wange jjajja omukyala amuzaalira kitaawe. Kati oyo muwala wange amannya ge ye Namagira Bayan. Kaakati bassebo ne bannyabo, tuli ku mukolo wano ogw'okutuuza omwana. Mu buwangwa obw'Abaganda, jjajja omukyala azaala taata w'omwana y'atuuza muzzukulu we. Munaddala omwana omuwala era aliko by'agenda okutunnyonnyola kaakano. Maama, nsanyusa okuwuliza. Yongera ku ddoboozi bakuwulire. Nange kakati omukolo guno, mukolo ki wano gw'ogenda okukola? Ntuuza mwana. Wangi? Ntuuza omwana. Otuuza omwana. Kakati lwaki otuuza omwana? Era bigambo ki by'oyagala? Olina ebigambo byonna by'olaamiriza ku mwana oyo? Kuba kati ali myezi ng'ena, maama we yangambye mutwale ewa jjajjaawe asobole okumutuuza ng'ennono ya Buganda w'eri. Tutuuza omwana ono tumutuuza omukwasa akambe kubanga akambe kano omwana asookera ku kuwaata. Omwana asookera ku kuwaata naddala omwana omuwala. Akambe kano. Ako omukwasa akambe mu Buganda wano kyakolebwanga naye kati ennono munnaye ebikoze ekibisatu. Tebikyakolebwa kituufu. Kakati n'ekirala kye njagala mmwe mwenna abangoberera ku mutimbagano okutegeera nti omukolo guno gukolwa jjajja w'omwana, jjajja omukyala azaala kitaawe nga maama wange w'ali mu kugukola. Naye njagala okubategeeza nazzikuno omukolo guno gwakolebwanga mu ddiiro wakati era baasimangawo ekinnya naye kakati bamutuuza mu bbaafu kuba teri nnyumba ya muntu gy'ogenda kuwomoggola kuba ennyumba zaabanga za ttaka. Oteekewo omwana era omwana yatuulanga awo era kaakati mu kinnya ekyo kye kyaleeranga omwana ne kikaza okutuula kw'omwana era ebbaafu eyo mwatudde mwagenda okuyigira okutuula. Ogwo nno mukolo gw'Abaganda. Omwana bamukwasizza akamba akagirija kiri nti nno mwana muwala okubeera nti nno asobola okubeera nti awaata emmere. Mukadde ndowooza omukolo ogumaliriza naye bassebo ne bannyabo mpozi n'ekirala kye njagala okubategeeza kiri ekintu kimu. Nazzikuno omukolo nga guno gwattibwangako embuzi era lwakuba nti akadde embuzi nagiguze nga jjajja w'omwana oyo akoze omukolo ogw'okutuuza omwana ekibumba yalyangamu ekibumba n'olw'ensonga eyo gino emikolo tugizzeewo egy'okutuuza omwana kubanga y'ensonga lwaki muzaala abaana abamu ne muga omwana wange okutuula kuganye okutuula mubeera oluusi simu abateekeddwa omutuuza ng'olina omutwala ewa jjajjaawe okusobola okubeera ng'ate atuula. Bassebo ne bannyabo nga bulijjo mbaagala nnyo. Omukolo gubeera mutono ddala naye gwaddirirwanga ekijjulo okuli embuzi n'ekijjulo okuli omuwumbo gw'emmere ey'amatooke
ne ating dani mpogola tiyabula angako. Ni inga jajia uomwa noyo amutuziza yalianga mchibumba ere chibumba eche ya chiri anga. Noru ensonge yo ogogwe mkoro. Kati ato mkoro wadiriranga gwabiranga mkoro wakusarako mwana inviri nga mazoku tuziwa. Nja kusaba wano mpereza kumakase yo basoke bamutole koko kumviri jajawe. Era jajawe ye yaguranga uomukoro mpegu wa jajawe uomu. Jajawe ye yaguranga uomukoro uomwana oyo okumusaranga kenviri. Ere mviri ezo zali mukusarako zate zatwalibwanga neziterekebwa mu kitoke echa na kitembe echa na kitembe je mikole ejo ejija gisanawo kati mama w'omwana nga akirizibwa buterevu okusarako omwana we enviri kubanga jajjawo mukolo agukoze era agumaliriza wewaawo basebo ne banyabo ebiwoma bigwa byokya omukazi tabigera babusera. Nzeka nonya jumo mulangira we bukerekere ngabuli jjo musomeso wecha saku mutibagano oyita kasara babiri 5 mukaga lusambu 5 mwemo ana musamukaga mwe mucenda bigweredde wano namagira alimo kokaba emikolo na ye ekirungi jimaliriziddwa mwe bali nyo kungoberera mwe bali leddala amanyaga Chenda moya musango munala na sibuli